Weewaawo nate tugenda kutandikirako naddala mu nsonga z'ebyokulonda nga tebitambula mu maaso munda mu ggwanga lya Uganda olunaku olw'enkya bassentebe ba OSA eyokusatu nate bagenda kulondebwa ssaako ne bakansala mu gavumenti ez'ebitundu nate wano Telbert Musinguzi ono nga ssentebe w'akakiiko akatwala ebyokulonda mu disitulikiti y'e Wakiso wasinzidde n'asaba naddala abavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokulondesa okubeera abeegendereza ng'amawe gayita ku lutindo mu kulaba ng'oboolyawo obugozi bano buyinza okuba nga bulabikibwawo naddala nga abantu bagenda mu maaso okuba nga ate balonda abantu baabwe tebubeerawo okusobola okufuna akalulu ak'amazima n'obwenkanya mu mbeera y'emu bo abeesimbawo omulundi ogwaggwa mu bitundu by'ennamugongo owulira bino bakyatolotoma nga Sseggwanga enywedde amazzi amane bomu ku kyalo kwekulidde olw'enteekateeka z'akalulu akatambula nga bagamba nti akalulu kano tekatambula bulungi katobe nate emboozi eyo nga beetambudde. Okulonda bassentebe ba LC3 ne bakansala baabwe ku mutendera ogwa gavumenti ez'ebitundu okusembayo ku kalenda y'akakiiko k'ebyokulonda kwa nkya e Wakiso ku yafeesi ez'akakiiko k'ebyokulonda wabugumye nga batikka ebikozesebwa okubitwala ku bifo awagenda okuba okulonda. Telbert Musinguzi akulira ebyokulonda mu disitulikiti eno alabudde abalondesa nti ku luno bakozese mazima okwewala emivuyo. Atendabula abo bonna abagenda kukola nga polling officials enkya mwewale ebintu byonna ebiyinza kubanga tebitambula bulungi n'amateeka gaffe ag'ebyokulonda oba ago ffe abakulira ebyokulonda getukola ki getutambuliramu. Musinguzi ayogedde bino ngadda mu bamulumiriza okugiseesaamu ekyabaviirako okukubwa nga kaakati banyiga biwundu. Kati nga bo allegation oli yasooka agamba nti mugezezzaako okututeekako embeera naye katulabe kale n'akakobo n'akakuumira mu ddwaliro ne tulowooza byakusaaga okukakkana nga bankubye ejjinja ku mutwe era abakyala abaaliwo ne bankuŋŋaanya ne banjoolayola nange ne neekuŋŋaanya. Mbadde nkolanga agent muzimbe naawo naye embeera gye tuyisibwamu naddala kano akalulu akawedde aka municipality banaye twayisibwa bubi. Namulonda akalulu k'enkya kandidenti oyo baamukuba ne bamukuba bikonde byennyini bamuggalira mu Zimbena n'akubibwa tugenda omutuukako ng'agudde eri azirise. Tetwali agadde kikolwa ekyo kiddemu okuhapeninga. Bongeddeko nti ne mu kulonda okwenkya waliwo abategese okukyankalanya era nga bino babyanjudde. Musinguzi n'abagumya. Era ne tubasaba nti beesonyiwe okukola emivuyo mu kalulu kano. Ku lw'obulungi bwa Nansana singa mugamba nti ddala ekyamazima mwajja kugezaako kukyusa mbeera y'abantu baffe mbasaba muleke bannayuganda beesalirewo. So oyo wenna alowooza nti ayinza kulaba engeri gy'ayinza kukyusa mu DRF kijja kukola naye katugoberera amateeka. Obululu okutwalibwa amangu Musinguzi agamba nti baagadde okulonda kuleme kukandaalirira. Ebyokukozesebwa byonna leero bisuze mu magombolola gaffe wetunaalondera webigenda kuva nga bigenda mu polling stations. Ate eyo ennamugongo mu municipality ey'Ekira mu disitulikiti y'e Wakiso abooludde oluvuganya tebamatidde na ngeri gye babayisizzaamu mu kampeyini. Olunaku olw'enkya tukere essaawa 12 temutiisibwatiisibwa ekyamazima mu kira twafunye ekyekango olunaku lw'eggulo lwonna ba NUP bonna babadde banoonyeza akalulu twasiibye mu dduka bannaffe babadde chance ne banoonya akalulu naye akafe konna kadde kadduka. Jimmy Lukwago ng'ono yawangulwa ku kifo ky'omubaka akuutidde abeesimbyewo okwewala okugulirirwa nga bawangudde wabula baweereze abalonzi. Weere n'omutima ogwagala NUP essaawa zino mutambula munoonyeza aba DP akalulu ekyo ekintu si kituufu. Emyaka tegibula giri ena gyokka gijja kuggwayo yagala okwagala kaadi ate ng'obadde opromotinga DP. Abamu temwekweka mu NUP nga mulinda ebigendererwa ebirala. Mbadde mbasaba temuddeyo kunoonyeza ba DP kalulu temuddeyo kunoonyeza ba FDC kalulu mubeere ekyo. Abamuyinza okulowooza nti babalonda olw'okuba babaagala tebabaagala NUP abayisaawo. Abalonzi bakubiriziddwa okwenyigiramu mu budde nga balonda abakulembeze abanaasobola okubatuukako okusinga ababaka aba paalamenti. Omuntu wa bulijjo naddala munnakira bano be musinga okufunamu kuba MP waawo okumulaba atwala constituency namba nojja kwesa bano nga batwala ebyali bitasukka 15 oba 20. Bano be bantu be mulina okufunako service
saavisi eyo bw'otagendayo kulonda kitegeeza oyinza okufuna omuntu atali mutuufu ate kutaamu eno n'otafuna saavisi. Tuze kuweereza nga kyaki bwe tusomesa obulungi okufuga kuba kwa bisolo naye ffe tuze kuweereza era nga bali betuweereza be bakama baffe. Twagala kulaba omuntu wa wansi asobola okuganyirwa mu mpeereza ya gavumenti. Okumanya ebizibu byabwe mbiri n'abannakasokoso temusuula mukisa guno omwana gwe mwekuliza Nakate Fatuma azze mu maaso gammwe ng'abagamba nti ngenda baweereza. Byakayanja Amon ne Kabenge Yusuf, Salt TV, Omunyi.